ekitongole kya GIZ okuva mu ggwanga erya Girimaani wamu n'ekibiina ekiddukanya emizannyo gy'abalina obunafuko bwongo mu ggwanga ekya Special Olympics Uganda. Basuubira nti ekisaawe ky'omuzannyo gwa basketball kye bazimbye ku ssomero lya Naguru Hill Preparatory School kya kuyamba okutumbula omuzannyo guno mu ggwanga. Egula abagizi lwe bakwasizza ab'essomero lya Naguru Hill Preparatory School ekisaawe kino ng'omukolo gwakoleddwa. Akulira ekitongole ekya GIZ mu ggwanga James Macbeth ne Genevieve Bamwindukire nga yakulira ekibiina ekya Special Olympics Uganda. Special Olympics, and I'm quite happy that GIZ, which is funded by the German government, could do its just its, you know, a little bit in order to make some lives happier, in order to teach children, also with children with disabilities. Abakulira essomero beebazizza abagizi ne Special Olympics Uganda olw'enteekateeka eno ng'emazeewo ensimbi za Uganda obukadde 27. Tetusosola. You know, training the tuba demo, we've said that you know, inclusive sports, unified sports. Noro chotetwek with a new side yen or west side yedi. Na yen gain si we fanana, fenate fana gana. Never twek at mumizanyo, igina mateka, igino kugoverwa, andti abakozo bulungi baba sanyukida. Esawe no Uganda erimu kwetegekera mizanyo gya nsi yonna egya Special Olympics World Games egigenda okubaawo mu June w'omwaka ogujja mu kibuga Balini ekya Girimaani.